Omusomo guno gw'okujjukira Dr. Sarah Ntiro ngono y'omu ku mukyala yakulembera mu kutandika amasomo g'abakyala agakwatagana ku kikula ky'abakyala mu ssettendekero ono w'emakeerere gwetabiddwamu amyuka chancellor wa ssettendekero ono Professor Barnabas Nawangwe abakungu abakyala okuva mu bitongole eby'enjawulo abayizi okuva mu ssettendekero w'emakeerere nga mama wa Buganda n'abagereka Sylvia Najinda yabadde omugenyi omukulu mu musomo guno. Mama Buganda n'abagereka Sylvia Najinda mukwogerako mu musomo guno alaze ekigendererwa ky'okusomesa omwana w'obuwala mu ggwanga wamu ne mu ggwanga bw'ati era n'alaga ebigendererwa by'ekisaakaate ky'ekyagambye kino kikyusiza abantu bangi naddala abaana ab'obuwala okukosa n'ekitongole kya Nabagereka Advocacy Foundation kyatandika mu mwaka gwa 2007. I believe the world needs more of Sarah Ntiro, Joyce Mpanda and Roger Kalimoy. And many other outstanding women that I haven't mentioned today. Mama Buganda n'abagereka Sylvia Najinda era takomye okwo era alaze obwetaavu obw'okusisira ennyo ku bakyala wamu ne ku baana ab'obuwala naddala ettembe lyabwe obutatyoboolebwa. Amyuka chancellor wa ssettendekero wa Makerere University Professor Barnabas Nawangwe atendereza Dr. Ntiro nga bwe yakola omulimu ogw'amaanyi mu kutumbula ekitonde eky'omukyala bw'atyo n'ategeeza nga ssettendekero ono kati omuwendo gw'abaana abasomeramu nga bwe guli ogwa waggulu ogw'abaana ab'obuwala okusinga ku balenzi ekitaali w'edda. Sarah Ntiro yagulawo olugye abaana abawala okuyingira mu universities era okuva olwo tubadde nga tuteekawo enkola ez'enjawulo policies ez'enjawulo okulaba nti omwana omuwala naye afuna okuyigirizirwa bulungi era policies Makerere universities zeyateekawo okuviira ddala mu myaka egy'ekyenda zituwadde omukisa okulaba nti abaana abawala bangi bajja ku university era we njogerera wano kakati ebitundu 5.2 ku buli 10 abaana baffe bawala. Omusomo guno mubadde muno okubaganya ebirowoozo okuva mu bakyala okuva mu biti eby'enjawulo wamu n'abo abavudde mu bibiina by'amawanga amagatte nga mukubaganya ebirowoozo byabwe batendeeza Dr. Sarah Ntiro nga bwe yakola omulimu omunene ogw'okutumbula eddembe ly'omukyala wamu n'omwana w'obuwala era bwe batyo ne balaga obwetaavu obutaddamu kutyoboola eddembe ly'abaana ba buwala wamu n'abakyala naddala abo abawangalira mu bitundu ewasaliwo ebitundu by'ekyama eby'abakyala. So if you forget about anything, don't forget the 6 P's as we leave here this afternoon. First of all, for us to catalyze change and to really promote that, which empowers women, I think we need to be able to, first of all, celebrate the program. Karo Nachibwe, Nakavuma Jessica, The Old TV, Amasukulum.